Ate mwatuye omukulu Francis Zaake esawa zino nga teka okuza amazalibwa ge olunaku olwaleero ate yo parliamenti etwalibwa omukyala speaker Anita Among mu bukambwe obw'ekitalo emusindikidde abasajja abawanvu n'abampi ate ku PROJOURN media tugamba nsonga ziba za mawulire nayo kujjukizaamu Sheikh amanyiddwa nga Mukisa Haji Mukisa mwatuye waddeyo kubanga kuyamba mu bizibu byonna ebiba biganye mu contacting ate mwatu akuyambe kwezo ensonga nga tamaze budde bonna abasajja bamazima bano siba yayi ate mwatu siba fere songa za mawulire gwali Jordan Carter Abdabi Saudi Arabia contacting omukulu oyongo ina ekizibu kyonna ekiganye naye nga ensonga z'omukulu Francis Zaake tezinnaggwa oluvannyuma lw'okumujja ku kifo kyo wa commissioner ate ne bamusaba akomyewo emotoka ya government ekintu kye yagana okukola n'agamba nti ate mwatu ebyo sijja kubiwa matu era naganira ddala okuzzaayo emotoka eyo ya government eyina okubeera essaawa zino ng'evugibwa official driver owa government era bulijjo eri wa Zaake naye wenjogerera kiraka wa parliament ate mwatu ngazze enfunda eziwera ng'amuwa amagezi amugamba Zaake gobere ebiragiro bya gavumenti ate mwatu ozeeyo emmotoka yaabwe nga Zaake mwatu yebyo atagala kubimanya naye essaawa zino okusinziira ku director wa communication and public affairs ku parliamenti eyeggwanga erya Uganda omukulu Chris Obore kyaddaaki basindise abawanvu n'abampi ate mwatu ne balumba amakage omukulu Francis Zaake ne bajjayo emmotoka ku kifuba era emmotoka eno essaawa zino ku ripoti gyawadde eri side za wali mu parliamenti parking era nga epakinze bulungi teyina buzibu yadde era nga bino byonna ate mwatu byava olw'okuba nti Zaake bamusensoringa ne bamujja ku kifo ky'obwa komishona kye yaliko era nga nene motoka kwe yali yamuweebwa naye nga ye bino tebimulya kubanga emmotoka ayina mpitirivu ate ayina eziwera gyagala jajayo navuga naye nga omukutu gwa PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.